kugamba mukyabagala balungi ab'ekkumi n'okusenga Faith 256 mbaniriza mu vidiyo yaffe olunaku olwaleero. Olunaku olwaleero ngenda kutunuulira oba tugenda kutunuulira engeri gy'osobola okusabamu omwami wo okuzina oba gwe omwami. Ngeri ki gy'osobola okusabamu omukyala okuzina? By the way, ekintu kino nninza okyogera gwe n'okiwulira ng'ekiri light oba ng'ekintu ekitinna ogamba yiye. Omuntu abeera atya tasobola kubeera ng'amanyi obasaba omuntu omuzina? Munnange abamu mukwata n'abakwate nga byampaka, abalala obeera awo n'ofa n'omunyimo ng'otya n'okusaba munno. Ate nno kino kiri nnyo ku ludda lw'abakyala. Osobola otya okuleetera omuntu okuzina? Okitegeera? Abakyala n'abaami musembere. Ngeri esooka oba akakodyo akasooka k'osobola okukozesa ngenda kugamba nti kw'okubeera direct. Okubeera direct ntegeeza ki? Kwe kugamba omuntu nti njagala kumpaako, oba njagala kunzina, oba njagala tugende e Kawolongojjo, okusinziira ku bigambo bye muba mukozesa mu mukwano gwammwe. Ensangi zino abantu tebakyezinanga we baali. Like waliwo, sina ensangi zino, kangambe nti relationships like ebintu by'okozesa bideteriorating, bikendeera. Mulinza okuba luli mwezinanga buli lunaku. Kati ne mutuuka ekiseera nga temukyezina buli lunaku mwezi na nnaku ssatu. Ne mutuuka ekiseera nga mutuusa ne wiiki nga temweridde, wiiki ey'okubiri n'ejja. Buli ekintu kino bwe mukiggyawo, relationship yammwe ina engeri gy'ebeera nga tekyali mu ssanyu na spark eyo. Okwezina kuno kulina ekyamaanyi kye kukola mu relationship yammwe oba mu bufumbo bwammwe. Kiina like mubeera basanyufu singa mba mwezina. Nabagamba buli omwezina waliwo homoni ereetebwa gye tuyita happy, like happy hormone, ebeera ekuleetera kubeera ng'oli musanyufu. Kikuyambako okuleeta okukendeeza ku stress, kikuyambako okubeera nga obeera musanyufu nga lwaki temwezina. So osobola okubeera direct n'omugamba nti munaye mwami wange nkwetaaga mu kisenga tugende ompeeko ku mukiro ogwo. Hey, muwala wange ayagala kuzannyako ne mutabani wo. Simple, kisinziira mbagambye ebigambo bye mukozesa nga mmwe wa codes zammwe. Engeri endala gy'osobola okugamba munno, katugambe nti olinza okuba oli muntu wa nsonyi, tosobola kwogera like kwogera direct ng'omuntu omulala. Nabagamba nti omusajja osobola okumulaga nti omwetaaga ng'omukwatirira. Katugamba atudde mu ntebe, jangu waali oteeka emikono gyo wakati mu bisambi by'otandika omuweeweeta mpola. Yambusa omukono oweeweete ne kumukira mpola mpola. Naawe omwami bw'oba ng'otya okusaba omukyala nga tosobola mugamba nti munnange, nze munnange eno bintu byatabuse dda nkwetaaga. Era naawe osobola okukola kye kimu, muweeweete mu mabeere ajja kutegeera ekyo tekyetaaga muntu kukulaga. Bannange omuntu naayisa omukono n'akunywegeranywegera n'atandika okuweeweeta amabeere, ki ekiddako? Ekiddako kitegeeza kwezina. Akakodo akalala oba engeri endala gy'osobola okubeera ng'osobola okubeera nga otegeezaamu mwagala wo nti oyagala okuzina oba okumuzina. Abantu abamu ekintu kino kale tetutera nnyo kiwabudde nti ebintu by'okwezina tugwira bigwire. Naye okimanyi nti omuntu osobola okumutegeka okuva ku makya ng'omutegeka naye ng'omwetegekera kumulya kiro? Otya? Ku makya oba omusiibulamu oyo kakiisi. Bwagenda ku mulimu mukubire kasimu. Oli otya wasibye? Tamusindikireyo ka meseji k'omukwano akalimu oluntu olulaga nti eno kyatokosedda, munnange nkusobwa, nsubwa engalo zo okuyita ku mubiri gwange, nsubwa okunywegera, emimwa gyo mpulira ngisubwa. Okitegeera? Ebintu ebirinza okumuleetera okulobozaako mu ngeri y'okwezina naye ava ku mulimu nga yenna yayimyeyimye dda, awulira ayagala kuyingira mu magulu go. Bw'aba musajja, bw'aba mukyala n'ava ku mulimu ng'empale yazitobeza dda nga bumeseji bwokka bw'omuweereza, osobola n'okugamba kamukubireyo ka vidiyo koolo ng'ali ku mulimu, n'omukubireyo ka vidiyo koolo ne munyumyamu naye ng'ebintu byemunyuma biri like oyambadde akateeteeyi oba akagoye konna konna ye kasikiriza. Kuba nti kati abasajja mwayonooneka. Naye ng'awo omuntu osobola omukubireyo ka vidiyo koolo ng'onaaba n'omulagako ku fuuda aba bbaawo, why not? Naye kati munaye ebintu mwabyonoona, bw'omumala nga mubiri kodinga nga mubiteeka ku neeti nga mutandika okulabisa bannammwe. Naye nga bwe kiba nga si ekyo, lwaki nedda?
Just kuteeka mu muudo ogenda okudda ewaka ng'ekintu kyateredde dda. Kinene no nno kyo njogera ku muntu atalina nsonyi kuba ayina ensonyi era olinza okufeeringa okubikola. Naye ate eky'okutekisitinga omuntu ne bw'oba oyina ensonyi gwe okimanyi nti omuntu asobola okubeera nga tasobola kuyimirira awo n'akugamba ekintu naye ng'ate bw'omugamba nti kyewandiika asobola. So kitegeeza ate awo ensonyi ziba tezaapulayinga. Muntu mu texting omutegeka oba ng'agenda okujja ewaka ng'awulira alobooza kimu kugenda mu magulu go. Mukitegeera. Engeri endala gy'osobola okubeera nga oleeteramu oba ng'osaba omusajja okuzina kwe kubeera ng'omwetega. Katugambe oli mukyala. Tega akamasu. Tega akamasu okuli akanyeebwa bannange. Naaba. Oyambala obugoye bwaffe buli obwalagibwa. Omusajja omwetege. Ajje ng'akulaba leero environment ekyuse naye aba asobola okusoma environment na leero ki ekigenda mu maaso olwaka n'akagoye kavuddeyo kitegeeza waliwo ekirina okukola ki okukolebwa then engeri endala gye tusobola okutegeezaamu abaagalwa baffe nti munnange kawolongo gy'abanja osobola okubeera nga mutegekeyo muyige okutegeka kye tuyita candlelight dinner environment like creating environment eri romantic ng'omwagala wo waggula olujjo olwo n'ayingira mu nnyumba ekintu ekijja mu mutwe gwe walaya alabira ddala nga muli bwereere. For example, abantu bino tebeetaaga sente nnyingi. Tewataaga kando ziri scented singa oba tolina sente. Oba olina obusobozi gula kando ziri scented. Kando ziri scented ze kando ez'obuwoowo. Waliwo obwo obuwoowo ate bwo nga buli seductive nti seduction kiki? Kwe kusikiriza. Oba okukema munansonyiwa ekyo mu kinnyambeko okuseducinga bube like waliwo candles ze bakozesa nga zirina ssente oba zirina akawuwa akaseducinga omuntu bazitya seduction candles. So oba ng'olina obusobozi obusobola ozigula osobola ozigula once in a while n'otegeka kadina kammwe n'otegeka candles obulungi nnyo. Kugamba omwami najja ne mulya mu mbeera nga embeera agiraba n'oteekako wali akaziki ng'omuziki gw'otaddeko gwa mukwano. Okitegeera gulaga bulazi muntu nti mukwano eno ewange kyayidde dda teri poliisi. Ne mumala okulya nga mugenda mu kikola. Bwe muba ng'oba nga tolina busobozi I mean nga mugenda mu kikola oba nga tolina busobozi bugula kando ze njogeddeko osobola okukozesa kande eza bulijjo. Just zi designing mu omutima zi designing mu zireme kubeera nga ziri awkward oba zi designing the style kijja oyagala yonna then mulye emmere yammwe kando nga ziri ku mmeeza mumale okulya mugenda kuvaawo wano mu process y'okulya yisa emikono ogitambule making a sure ayambadde akateeteeyiko oba otusikaati two nga tuweeto weekozeeko ng'olinza ogamba ogenda out ku date. Wenna weekubye akawuwa obunya bulungi waba omusajja tayagala perfume kozi waliwo abantu abali allergic ne perfume ne bw'otamwambala but the environment you create eraga omusajja nti mukyala wange yeetaaga kuzinibwa oba gwe omusajja naawe okyasobola obitegeka fumbayo ku kyeggulo bannange bw'ofumba ovaako engalo kale zitumya wabweru oba tosobola fumba agenda okudda ku mulimu ng'ewaka nga tolina kyoyogera mamuyina abaana ng'abaana babategudde dda kitokotera awo mu ddiiro bwe kitandikira ne kiggwera mu buliri ebisigadde mu biraba nkeera. So then engeri endala ennyangu gy'osobola okuleeteramu omwagalwa wo okutegeera nti oyagala muzina oba okuleeta embeera wakati wammwe eraga nti twandibadde tubaako kye twekolera kwe kubeera nti osobola okuleeta kafirimu k'ekikulu it depends singa omwagalwa wo aba bulaba. Bw'aba tabulaba omuntu kyavunaanyizibwa nnyo obanga gwe mulundi gwo ogusoose okubeera ng'ogenda kubeera naye n'omubuuza ebintu by'ayagala. Tekirina kye kikugyako muntu mubuuza nti obutambi bw'ekikulu obulaba obw'ekifeegu. Be specific and open. Bw'agamba nti ye omanya ye nti ono abulaba. Kati osobola okugamba nti leero njagala twezine. Of course bw'oteekamu kafirimu ako ki ekiddako. Omuntu aba agenda kuyima naawe oyime ebiddako awo baba bagenda kebera wa mu fayiro. So eyo ngeri nayo ndala yakubeera ng'osobola okubeera ng'otegeezaamu omuntu nti nandyagadde tubeeko kye twekolera oba tubeeko kye tutuukako.
byebyo ebyange byaleero tewalaba subscribing atana subscribing era subscribing edaebale kwakuumirako omukama akukuumire era akumpeere kyosinga okwagala mbaagala nnyo bantu bange temujjanga okwo alina ekibuuzo kyalina vidiyo gyoyagala nkola osobola kintera mu comment section gw'alina kyoyongerako naawe tukwaniriza kiteeke mu comment section omukama. Yeah.